Wana Uganda. I'm finally choosing to break silence about a very, very serious issue that needs action with immediate effect. As you all already know, that my father's not doing well, he's in hospital, and you guys probably only know the surface level information about what is really going on. To start things off, my father suffers with acute pancreatitis. In most cases, this is a condition that is caused by repeated alcohol use. In this case, this is exactly what is going on with my father. To put things plain and simple, my father struggles with alcohol addiction. This is something that he's been suffering with for quite a while now, henceforth the weight loss that people keep on talking about and everything. It completely disheartens me when I see the internet throw around and bash my mother, making her the cause of everything. I am here to tell you that is completely false. My mother has nothing to do with any health issues that my father may be experiencing. Throughout my entire life, I've always seen my father struggle with alcohol and controlling the use of alcohol. Yes, given he's a big public figure and he's human at the end of the day, he may struggle with certain anxieties and blah, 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 and maybe he chose to use that as an escape. Unfortunately, that kind of thing is starting to catch up with him. At the moment, even though I may not look like it, I'm very angry with my father, and I'm angry with the environment that he puts himself in and the people he surrounds himself with. Never in my life have I seen such unconcerned parents that are so careless about their children's well-being. In this case, I am talking about my father's parents. So far, I have already lost 2 uncles, and that is because of the complete, utter irresponsibility I've ever seen from parents. So far, I have already lost 2 uncles, and that is because of the complete and utter irresponsibility of these people's parents. Honest to God, I don't even like to call them my grandparents because I don't like any association with them. That's a whole nother story altogether. Let me know in the comments if you guys want to know about that. But back to the main topic. You would expect my father's parents to actually care about him the most, if anything, be their favorite child, considering he gave them their name. No one in the country of Uganda would know who the Mayanjas were if it weren't for my father. The people around my father do not care about his well-being and do not have his best interests at heart. His friends, if they were actually his friends, my father would not be in this circumstance. They don't actually care about him. They just care about the monetary value he brings to them. The point of this video is I want to bring the truth out to the people that care about my father, all his fans, all his supporters, all his people. I want you all to know that if my father continues this pattern, according to the doctors, he has 2 years left. And this really disheartens me because this is my father. I've known him my entire life. I know him better than anybody on earth, even the people that listen to his own music. We need to work together to get my father the help he needs. As for my personal issue, I am very, very infuriated and angry with my father because I feel like he is making selfish decisions. I have 4 siblings, and my father still needs to be alive to take care of my siblings. He has been told time and time and again from his doctors, from his healthcare professionals, that this is a habit that needs to slow down in order for him to have a long life with longevity and happiness and whatever. It angers me to see that him knowing this, he still continues to pick up the drink and ruin his pancreas. That is why I'm on here asking for everybody's help. I want all his supporters, all his fans, everybody that enjoys my father's music, even if you may not like him, even if you may not agree with the things he's done. Even myself agreed that he's a very, very flawed human being. He's a very flawed man. But at the end of the day, God put us in this world to love everybody. I'm asking everybody on here to hold him accountable. At the same time, by all means, I'm sending this message not in a negative way, not out of a negative heart. It's a completely human thing to struggle with addiction or substance abuse. This is not a call for embarrassment. This is not a call for you to go and embarrass people or embarrass my dad for depending on substance. This is a call for help yet again. We need to collectively come together and help him if we want to keep him on earth longer. For the sake of music, for the sake of your favorite artist, and for the sake of us, his family. His true family. I want everybody to be all up in his comments, or however, if you know him, if you're in contact with him,
If you meet him outside, if you meet him at a bar, I want you to let him know that people love him and people want him here. And the promoters that selfishly book him, despite him not being in physical condition visibly, you know what's coming for you. It's so crazy to me that other people would see a human working to the point of to a breaking point, and they still book him for shows. It's so clearly visible that my father's not doing well health-wise, and these promoters still continue to book him and use him as a workhorse because, again, it's about monetary value. To reiterate, anybody and anyone that even cares a little bit about my father's well-being, please speak out, hold him accountable, and let's do what we can. He's given so much enjoyment and happiness to Uganda as a country and given it so much recognition. I feel like personally this is our way of giving back. Let's help him out. Thank you for listening, and I hope you can carry this message with you. Disclaimer, anybody with bullshit in my comments, anybody talking to me crazy in my comments, you will get blocked, and I put that on my mother. Kale kwaniza konyo nako lwalero ni mkwebazi jonna jotusaka engalo sides eyo, and of course every single time, every single day tuberawo nyo kuleka ntutusaka amoli agabagocha aga trending agageri ddala maso mu gwanga okuleka nti otambula n'okumanya nze Sally Jose engabo ya Africa as usual mazo kubanga nterera tuli kusabula kati Daily Twins yishuje timu tugenda kubanga tutambuza nako lwalero nga nate mazo kubanga nyingirawo nteredde ngira bondaba twabembera nga bwitambula wateka mu ensimbi bannaffe ba Mediation Concept Avenue bagamba gwa nyo buzibu ku nsonga z'ettaka beera ng'obeekwata bagonjola obumulumulo obuli mu nsonga z'ettaka eyo awo gwagobebwa ku ttaka agala ogoba ku kyapa agala kubanga ofuna obwenkanya beera ng'obeekwata Mediation Concept Avenue kwe kuddamuuko waliwo abanene abeesenza ku ttaka ly'abantu ate nga tebagambwako simanyi beeyita banene order from above ba state bava mu State House biki ebitunga ebyo bitategerekeka abanafa wa Mediation Concept Avenue kyo bakigaana bagamba kwagala kubanga ofuna obwenkanya beera ng'obeekwata ensonga zitabule ddala bulungi nnyo basangibwa Mwengo Lubaga Kamanya Road okumanya ebisingawo kuba ku simu z'olengera ku screen yo bintu bitabule ddala bulungi nnyo. Malire mannya gatambula naye njagala ate sokenze kuwa kwano gwange ono gwendinayo nako lwalero tubeerangawo nnyo okuleka nti kuwa updates bwatuuka ku sente abataseka mu kusooka nejje bigwera human Mediation Concept Avenue. Abonno omanyize nina ekizibu kati wano mu Uganda wano. Kizibu kyati. Buli kadeyideyi yeeyita ategeera eby'ettaka. Naye ffe tukkiriza abantu tubanyonyi tubagambe nti aba Mediation Concept Avenue abo ffe tukakasa abategeera ensonga z'eby'ettaka. Yes. Ne bwe tukikomyawo just ensonga z'eby'ettaka zonna ojjo okuzanga buli boba ng'olina ensonga nga yeekuusa ku byattaka simanyi biwandiiko bakunyigiriza ensonga yonna nga yeekuusa ku byattaka genda oba Mediation Concept Avenue abo bajja kubanga bakuyamba ate no basangibwa Mwengo Lubaga Kamanya Road. Ewo basanga. Alright. Kakati esimu z'okweziryawo bajja zinoonya kweziryawo zitambula esimu z'aba Mediation Concept Avenue kweziri oba oziraba ng'obakubira ng'obeebuuzaako ng'ebintu bitambula naye nze wakisa Fred Wagaba imanyaga Wagaba gibalese ndi freelance journalist wosanga winsanga wenchikubira kubanga buli kikwatagana mu nsonga ezikwatagana n'ebyamawulire nakugamba nina emirimu naje nasayininga okukolera bannayuganda n'ensi yonna okutwalira basomesi tulabe to inform to educate, yes, to analyze and interpret issues of national importance. Those are the seniors. Emirimu kyange, emirimu kyange. Tegedde bulungi nnyo. Oba nawe okusenti nnyumirwa nnyo. Aya basi. Oba onyumiriza mu mawulire. Anti nga koze ebyobugagga bye nnina. Abijje mu mawulire. Naffe naye tugezaako kukwasaganya. Naye tulabanga munnange omuntu okumala emyaka ena ng'osoma mawulire. Amawulire si bwe twasomera amawulire nga tusoma myaka egi. Emyaka ena. Ena. Era nitumala emyaka ena gye namala nga nsoma mawulire digiri yange ogikola myaka emeka? Myaka ena. Ena. Kakati bwe nkubalira certificate ze nakakola ze ngenda ngattako ogenda okole investigative journalism. Agenda okole cyber security. Genda okole kati certificate mungi environmental reporting. Kati bwe nkuleetere
bino byoli atuzunga nti wagenze simanyi wagenze Kale. simanyi wagenze ludda wazi ono gwe bayita Wagaba musajja tasirika akibira left right center but anyway kweto tuzo olunaku olwaleero tugenda kwatambula naye era nkwaniriza nange nesinga kusanga mawulire mangi yagatambula agagenda mu maaso era agabaddewo naye ffe twagamba tetujja nnyo okwagala tubeerere ku peesi y'abantu bali ffe tujja ntitulamukko omunda into deep tulaba ki ekibeeramukko ki ekiri emabega w'amawulire netujja nituba nga tugategeeza abantu twabaddeko mu bivvulo ebyenjawulo ekya Lord Fred Sebata kyabaddewoko abantu babaddeyo bangi nalabyeko abantu ab'enjawulo nga bagenza okumuwagira tubeebaza nebayirawo nga tonnaba ne kugenda wala niwankwadde nti si yenyo topic enyo ya Sebata tetugenda okubanga twogirako naye salongazi nti tuli mu entertainment fraternity ekivulu kya Sebata nze omanyi ntera nnyo okugamba abantu nti buli kintu kyolabanga kyowulira kyokwatako ngukozesa senses z'ettaano Katonda ze yakuwa funamu ekyokuyiga abantu abali mu entertainment industry oba abali mu art sector twagala tufune ekyokulabirako ku kivulu Sebata kyeyakoze Sebata yakoze ekivulu nga buli muntu kyamusitudde ne bw'aba nga abadde tali nnyo mu bya entertainment nga kunyumirwa nnyo byakuyimba bw'otunuulira statement za Katikkiro ze yakola nga Sebata agenga okukyala yatuukeko n'abayimbi weebale nnyo n'ozirereetinga ne music industry n'obikwataganya ne music industry nga bweri kati ku kivulu kya Sebata n'enkuba gye yakikubyemu kikuwa ekyokulabirako abayimbi abakyasuubira okutandika okuyimba abali mu business nga eri mu entertainment sector bafune ekyokuyiga kinene nnyo ate nga okwongerezako ku mukulu oyo nti omu ku bantu kati abalina experience abaluddeko if you look at abantu byabeeranga nabo abalingawo emabegakaawo ba Livingstone Kasozi in fact weyajira kuba omu ku balina experience kati abali mu kadongo kamu kwe kujja ate bagundi baleke bajje bano ba Paulo Kafeero okitegeera so naye by the time era amanyi gayina tone okujjukizaamu nti ono omusajja ayina kye bayita gun line mu mutwe tubeere specific nti ekiriwo yayimbanga bulungi ekiriwo kati ekitrending ate ne yeekuumira nga ali ku mutindo tubeere specific nti ekiriwo kati ekitrending be bayimbi abawemula okuba kati nga bali mu kulwanagana ne UCC era by the way gravity omutujju yagamba nti UCC agenda gitwala mu kooti ate abantu abamu bagamba nti ajja jiwoza agisingero gisinga tajja kisoboka ebintu bisoboka kubanga ye gravity omutujju agamba nti UCC ne baloya baayo ajja kubabuuza nti omubunana nti nayimba okwepiica kinyonyo likitegeeza ati anti kati kankubuulire ekyo ina kibuuza balalu oba batalowooza oba batategeera anti kati ngono okwepiica kigambo kye kirala kibamuvunaana tebakulimba anti okwepiica yajja kugamba mu society terimu abantu abategeera tosuubira nti oli muntu musiru bwenza okuleeta eyo katemba olowooza nti abantu bajja kukuleka ogende wambu ate biki anti kakati ekyo n'ebikolwa ebiri because the video explains weebale nnyo kati atuli kasajja kagezi kakati video engeri gy'anagidefendinga ekigambo osobola okidefendinga era n'okiwangula naye video byeraga n'ono omwana owa Lilipazo Lunabe yayimba kino yakiyita kitya Nkudi kakati mu bigambo ayinza okunnyonnyola enkudi era n'asinga naye ate mu video kati akwata nakola video tena shootinga video bino bakwata clip je ziringa alina abawala mpozi mu performance era nekyo kuyono n'omuyimbo bamuyita ni Fiction Magina no bamuyita ni Kididi bwe bamu ku bantu abayimba ebiyimba ng'ebyo bitategerekeka so naye ate babeere mu ekyo naye jukano Bwakabaka bwa Buganda bwabawera era UCC yebuvuddekawo yazze newera enyimba za wotaddamu ku playing ku media houses zonna anti kati ye mu gravity ne bana bavunaana gwa nti twajjeyo manyi abiri ne n'abalala gye bali abawemula naye kakati bo bagamba talina monopoly ku media industry
ani Katikkiro ate era kubagamba gwe era babadde nti n'okugikuba tagikuba ennyimba za Gravity babadde era tebazikuba ku BBS babadde tebazikuba ku CBS babadde tebazikuba omuntu okukijja n'akifula official nti teziddamu kuwulirwa. That's why ne UCC yazze ne respondinga, you know, anti UCC kigambibwa omusajja yasooka okugendayo ku reporting ennyimba za Gravity nuno lile pazo nga ba UCC balina kye bamanyi katika nkubulire kakati wateko omanyi omusango gwonna okuyimirirawo guti okuba ku complainant katika nkubulire ebigambo bino wasanga tuli wano ku seti kino bakiyige waliwo abantu nga bankizo nga bayogera bamuwuliriza ekyo balina okubamu nga bakimanyi. That's why nga Katikkiro bamuwuliriza, yes, like it all known kituufu. So Buganda eyina se y'amaanyi mu Uganda. Kati wandiwadde magezi ki amagezi gengedwa bawa kuba just tubale tuli ku Fred Sebatta naye ate nga ne Fred Sebatta yayimba bwe yayimba anti naye abi naye nga musabike nnyo yasabika era bayizawo waliwo omusajja gwe nabadde njogera naye ali mu media industry nga tukometinga ku kivulu kya Sebatta n'olugendo lwe nga gyavudde ng'ayimba n'agamba nti Sebatta y'omu ku bayimbi abakyasinze okuwona lwakuba yamanyi nnyo okusabika kati olaba ddole y'omwana lula muli asooka toyinza kutegeera nti bwalimu information kati dole omwana bw'oba omutunuulira kwali kuwemula kwerere okusabika ennyo era batono nnyo baso okirondoola ne bakitegeera n'ebirala nabano wakuba nti nga bw'omanyi society kati jjukira ono ani n'abawanuka omukazi yali amunye nedda ssebo tuli mu kusabika so kakati naye nga mu byonna bano badde ku drawing board amagezi noba teyeetonze like bo bawandiisi banyimba bakamiliyoni ebbanga lyamaze ogamba okwetonda kibi bwagende Mengo neyeetonda ate teyetondera Mengo kuba tezikubwa Mengo okka wakuba nti wali complainant mulala Katikkiro ye complainant ya complain ze n'agamba gwanalaba akuba ennyimba ze ku mikutu gya Kabaka si ya complain gaeka wali mulala vaayo banji gye bali naye tebadde na ddoboozi that's gomanyi bakiyavuddeyo okwogera ekisooka zenyimba bazimba naye kati tuyite ffe bannayuganda ku kino nga bwe tukyogeddeko kubanga twagala tufuneyo ba complainant nga bangi kati gwala atulaba sharinga video eno tufune comment nga ziga nti Gravity betondere Kabaka betondere Peter Mayiga Katikkiro betondere Buganda kati yandi go betondera kubanga yavuddeyo ku complaining ali ogu nate Katikkiro twagala tufune n'abalala aba complaining oba bawagira nate lili pazo n'avaayo n'awandika ebbaluwa egenda owa Katikkiro nti yadde asaba meeting Katikkiro bafuna okwogeramu ku nsonga eyo ye ng'agamba nti alina ensonga ye ng'omuntu alina ensonga zimuluma ayimbye ebintu ebyamagezi ebirungi audience eganyo pazo tebabiwulira bwemukubaka bwe yawandise ate era ekirala bwe yali ayomba yena kavidio kyali alimu ng'ayomba ng'ayombesa bafina amasannyalazi baani ekitegeera bano abantu abamu beyayisa abalyolyomi ne batemamu kakiriipo ako ne bateekawo n'ekifaananyi kya Katikkiro ng'alinga asindika obubaka ewa Katikkiro n'ekigendererwa ekyokutuusa okwagala okuteekawo okuyisawo ebyabwe era okumukyayo Obwakabaka ne Katikkiro okitegeera byemu ku bisu byagenza okwedifendinga mu programu yaffe ey'olwaleero nze kyenoonyamu kati njagala tulabe either tufuna ba complainant nga bangi ku nnyimba z'abasajja abo oba tufuna nga abawagizi abakiwagira kati alayikinga akometinge ffe twagala tufuneyo ba complainant abalala oba tufuneyo abawagira abalala Katikkiro kye yakoze kirungi oba kyabadde kibi bo banno bakole ki bagende Mengo wa Katikkiro bamwetondere bakole ki ye kubanga nabo kati ekyokola kyawai Uganda olemwa but anyway twagalira okuyozayoza Amoto Baranguzi yabadde okira ne concert ye yabadde awali myaka 24 years yanjudde n'omukazi kyabali takolangako omanyi omusajja wenakulira oba kiwaani no omusajja yalina n'omwana kubanga abantu bonna babadde babuuza aliwa abantu abali mu bintu ng'ebyo abamu bamanyi kuhadinga abali mu limelight bamanyi kuhadinga families zaabwe balina that kind of privacy so nze njagala okumuyozayoza kuba y'omu ku bantu abadde consistent abadde persistent for those years abantu bawagidde nnyo oba babadde bamukubagiza lwa munywanyi we yamufuddeko ne batandi badde oli kufa Kamese naye tulowooza nti n'ekyokufa kya Mese nakyo kya promotinze nnyo ekivulu kya Moti kyasoundinze nnyo
nengo kya soundinze yes kuba amawulire ag'empunanga ago bamabi tegayinza butasaasana ddala nga naye abadde waali ate nga naye yaleeta abantu bangi ng'abalagadi ng'abo kubaleeta abantu ng'abo nalibako ng'agamba bairinizi tinamubiru bebamu ku bantu be yaleeta so bate ng'olaba they are big names naye kati Jose naye ng'ate Amooti n'ekivulu kye yakoze nga ne Messi naye afudde ng'ate afiiridde mu America sente zikomyawo omulambo nazo zikyabeekubya abooluganda zikyabeekubya MP gwe kati olutunulya Amooti sente ze yakoze mu kivulu Amooti okusookera ddala agenda azinonemu omulambo uliriza naye nze mu ekyo okufa kwa Messi tukwadde kutekitiki na Amooti wali bwate twakuplaningidde nti kugenda kubawo ng'onateekako ekivulu naye sente zinaavaamu zigende zinona omulambo nedda kyaze by coincidence ate era ne kijja mu kaseera ng'onabadde already yateekawo dde ekivulu kye ati kati munywanyi we nokaba yes ajjako omunywanyi we naye ate era kijja kuddayo eri ab'eŋŋanda n'emikwano gya Messi bwe balina okukola enteekateeka naye kati ekizibu ab'eŋŋanda bo baavuddeyo nga baga nti sente ziriwo omulambo teziriwo naye nkugambye emikwano ab'eŋŋanda bwe balina obuvunaanyizibwa okusookera ddala okulabika nti enteekateeka y'okukomyawo omulambo guno bagibeeramu kati Amooti abaweeyo koko ze yakuŋŋaanyiza asobola bba wayiwa aba ayagadde gugamba otya nze nsaba abaweeyo era tuwaba tawabadde se musango otegeera naye all in all tubadde tuyitiye twagala okweyozayoza Amooti ne Rodford Sebata olw'embeera gye yateekawo gye bateekawo ko n'abantu audience okujja ne mu respecting abantu abo ne mutaninga into large numbers mukazi wa Amooti ng'aya abantu abali mu limelight ebyana gye bayitira babiraba kiki batalaba gye bayitire tulaba byana omusajja ne yeyambula n'alaga emabega abakazi be bamatira ebyo omukyala nti abawo ng'akimanyi nti guno mulimu yandibadde agenda mu bala baki yagenda ku Amooti kitegeera so abantu abali mu limelight babeera n'emikisa mingi egy'okufuna abantu ng'abo so twagala okubayozayoza abakulu abo olw'obuwanguzi bwe batuuseeko ne Uganda erina okutwaliza wamu ne entertainment industry awo nga tuvuddewo mawulire amalala agabaddewo era gakyagendera ddala mu maaso ge ga legendary Dr. Jose Chameleone okuba nti yagwiriddwa obulwadde n'addusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka alina kasero so naye bintu bingi byabaddewo after that scenario okubaawo nga Dr. Jose Chameleone atwaliddwa mu ddwaliro embeera ye eri bweti mawulire gatandika okusaturatinga akoze bwati yes gye bali ate ekintu ekyo tukivumirira abantu ababikabika nze ekintu ekyo simanyi ate olwo nakasajja kala bakaleta pengepenge kali bwerwawo simanyi obako katambula kayinza okuba katambuza mikono omuntu n'oba yakola obuzibu naddala n'oba yina ebizibu bye obanga mulina obutakkaanya naye waliwo ekintu ekituyita inhuman okusabikako otegeera tuyinza kubika muntu nga Chameleone n'obwobaani omulala tuyinza kumalaga mubikka nga omuntu akyali by the way nze Chameleone era nze nsase nnyo abantu abasajja abo nze sinze nnyonyo naye Chameleone akwatiridde media ye nambeemu ekyokiriza obwogaane akwatiridde entertainment industry wano mu kisaawe eky'okuyimba Uganda East Africa sebo omusajja bwe yeeyita nambeemu tayeeyita byeyite ate kati omanyina nnyo mubadde mwena okumala ebbanga ozze ng'omugoberera naye gaya akubye omuziki gwe tetuganye kubanga kati kino nekyo tekiyinza kisalawo olaba bebe oyo abo abantu bonna kikiringa katugambye nti yabalaga ekkuba eriyimba naye abaganda baga nti neguuzadde akubira engoma n'okola kinozina Chameleone yajja n'akuba omuziki gwe newankubadde nti era bonna ebekulu yabaleeta n'abakwata ku mukono ogaaya abatutte e Nairobi Chameleone n'akuba oluswayiri lwe ennyimba za Chameleone ekyasinga zitwala nnyo fayiro yakuba oluswayiri kugamba ate nga jjukira wano mu East Africa oluswayiri lwawambawo ne lukwata kati ate bebikulu ye bwe yajja eno okuyimba n'aspecializinga nnyo mu kuyimba oluzungu kati ate ekyo kye kimufuula international okitegedde kakati kyo kye kiyinza okukkiriza ffenna tukkirize tugaane nti Chameleone East Africa yagikola ki yagiwamba ali ku levu z'abano bagundi bano mu Tanzania yaani ono ali ku levu ezo ali ku levu so but Davido tuzo okuvuga kakati bwe tuba tugamba nti no East Africa agiwambi ng'ate mu Uganda bane nze shira balwazi nze njala nnyo okuvumirira okusookera ddala njala nnyo okuvumirira omuntu abika
nga toyina proof tujja kuwadde information kibika ate era okwerekereza obubaka obusoomooza era obubi na demonstration omuntu gy'aba alimu manyi nga lwo obuntu bulaba nga kumalamu nnyo essuubi ya Uganda ya Africa so alina bendera ya Uganda naye mu mbeera bwetyo bakisa njagala tuwulire ekiriwo kati cause after nga amaze okulwala twalabako Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine kusane King Sabe bamu ku bantu abasooka okutuukawo okugendeyo okulabika nti bamukyalirako mu ddwaliro naye ate oba oliawo ttiimu yali evunaanyizibwa ku Dr. Jose Chameleone n'etakkiriza bakulu bano kumutuukako era okuba okumulaba n'okwogerezeganya naye nga bo bagamba nti embeera gy'alimu yali tesobozesa muntu yenna kumulaba oba kwogera naye naye gwe kitegeeza bigambo bingi nnyo ebyogeddwa ate era after nga amaze okuvaayo Bobi Wine nga amaze okuvaayo ne King Sabe abantu Bobi Wine n'agamba nti yateeka obubaka ku mukutu gwe ogwa X ng'agamba nti atuuseeko mu ddwaliro okulabika nti alaba ku Dr. Jose Chameleone naye embeera gyamusanzeemu gyasanzeewo tebabakkiriza kukola ki kwogera na mukulu oyo era n'asaba nti Katonda amuyambe obulwadde bw'embeera gy'alimu asobola okugivvuunuka kati ate King Saha ye n'agamba nti obulwadde bwono bwalakizale ebyo byonna ng'osose n'obiteeka ku bbali kubanga tetunoonyaamu ekinyusi byonna badde ngezaako kujja naye kati nze kyenjagala okutunuulira ddala nagamba nti obanga olina ensonga yonna gy'oyagala okukola ku analysis oba okutegeera oba okukolako research oba abali nnyo mu investigative journalism tusooka kubuuza what is the intention what is the intention the reason behind the action webale nnyo kati Bobi Wine Saha tusooka kunoonya ddala kale tetuganye Chameleone mu lwadde naye ono yabadde agendayo okumulabako intention ye ddala kyabadde nti alina that compassionate heart awulira nnyo anyolwa lwa muganda wundi mulwadde oba yabadde naye anoonya awulire oba political action whatever omanyi mu politics wali kyetuyita politics of activities ne politics of achievements kati omuntu atulaba yayinza okwesalirawo bano bali mu politics ya achievement oba politics ya activities naye kakati Bobi Wine alina esimu ya Chameleone sisuubira nnyo nti ali ku level ya kugenda kwambushinga bwambushinzi Chameleone nga mulwadde era n'ab'omunda abamujjanjaba kapasite agirina eyogera nabo nti abaayi njagala kujja kulaba ku muki kaakati awo ekibuuzo we kijjira eyaganye yabadde mulwadde oba situuti ya ddwaliro ye yaganye olina ansa uliriza ye mu kwogera agamba abavunaanyizibwa kwoli yadde talina busobozi gamba nti oyo muleto alinawo bamuliko naye abantu ye badde tamanyi nti oba bano bazze Chameleone yabadde tamanyi this line y'amawulire fe gye tulabako kati nze ng'akola investigative sisobola kukikkiriza nti this line era sisobola kukola story eyo nga mmala gakola nga ekibuuzo kati ekiriwo kyempa abalabye aba n'abawuliriza kati nga tonnaba kumanya era kusala musango nti oba Saha ne Bobi Wine yabadde omukyamu oba Chameleone yabadde omukyamu okugaana bakoligi be okugenda omulabako tusooke kubuuza kibuuzo ani yaganye Chameleone ye yagambye nti Bobi tajja wano ngwa mukwa Chameleone ayogera ningo aje yagudde ku kitanda nga bamutwala okirabi yeye tutte ku kibabu yagudde ku motoka ne yetwala ku kitanda nitika ku kitanda olubadde olumumwa buli muno era bayo information kati agali kale Chameleone yeye yenyini yakyaganya mu operating ate mutuufu kubanga bo abasawo okusala kyangu gibali yebo otuukawo akugamba nti wetaaga kusala kati nawe olina okwebiriramu nina dokita wange mu Germany yangamba nti omusawo bwaba akujja gwe mwennyini gwotwala ebitundu ebisinga ogamba nti yes or no n'okukujjanjaba oba katugambe nga okujjanjaba kati Chameleone tubuuza ye yaganye nti Bobi Wine tajja oba security ya ddwaliro ye yaganye tewali alina answer nawe juze tugirina kati fe abanoonyereza bakola investigative awo we tusimbe eggulire ani yaganye kubanga security sikakasa nnyo nti erina nnyo obuyinza
kubali abalira abajjanjaba Chameleone ne Chameleone yennyini akyayogera tugamba nti ali mu koma tayogera ayogera kakati awo bwe tumala okumanya ani yaganye nga tulyoka tumanya what was the purpose ono kugaana bano naye abamu ebimu ku bintu nadde netegerezaamuko abamwetolodde n'abawangaddemuko naye bagamba nti Chameleone ayise mu kusomozebwa kungi ekisooka tetujja kukibuusa maaso his family omuntu va kukyokufiirwa yes nakyo kifiirwa kuba kati sawa zino wetwogerera nze eyo opinion yange some analysis nti wetwogerera bino Chameleone singa Humphrey abadde akyaliwo nga mu America gyali kuba Humphrey abadde mutuuze bano ba Chameleone bano babadde bagenda ngagenda wa plaza wa n'abalala abayimbi bonna babadde bagenda kati sawa eno yandibadde sisuubira nti yandibadde alinaawo ate ekyokubiri kyembaddengezaako kuleeta ye n'ekyokufa ng'oyira ekigaseeko talina mukyala gwali naye waka anti mukyala kyekisooka ekyokubiri afiiriddwa Humphrey Mayanja mukulu waabwe AK47 afudde King Sahayu yazamuvumye ayogedde byayogedde akasajja keda kufa Bobi Wine amumye kaadi bingi ebigenze maaso kati King Sahayu yabadde agendayo nga yeerabidde byo byayogera ati kati ebyo byonna nti bye biriwo sawa zibaga King Sahayu weddeyo tagana kukuba bukubi era obakwantu wadde tozina Kyagulanyi wadde ojja nakubwa ku bigambo byayogera nti akasajja keda kufa kabi nnyo ate alwadde ate gwayagala n'okusooka okuddukawo ng'akyalina mu mbeera eno gy'alimu so ebintu ng'ebyo bagamba nti depression ali mu depression ali betrayed is feeling that is betrayed by everyone besides his family ngojeko okuba nti alina kati baganda be nga bawezo manizo balaso ne ate nabo kati amaanyi matono according to the situation gye tulimu bagamba embeera kati mukubye mutadde wansi era anywa nnyo kati abadde anywa nnyo omwenge ate abamu bagamba nti ali mu stand ayagala President Museveni amuwe ssente ekyo kyandibadde kirala nze munodde siza kuteeka ati President bwamuwa ssente oyo bendera ya Uganda era bwabala Diamond Platnumz babateka waliwo President wa Kenya complaining nga bamuwadde ssente nga President amuwadde ssente kyekiko na Diamond Platnumz banamboze bujja bamuwa ssente bagenda ne babanjanja agenda representing Tanzania so na wano ndowooza kyadde kigwandi niwaba yagala ssente kigwandiwo okubanga bazimuwa naye ate era bwewetegerezaamu omusajja ono embeera gyalimu emyaka kati ng'ena okuva emabega appearance ye naawe yali amumanyiko emabega amaanyi galina gakugweramuko like it all not sibya ssente sibyaki naye mwetegereze so kati nze mu bulwadde bwa Chameleone bwetudda kubale bayimbi banne abagenza omulabako nga naye nabo balaba nti banoonya mawulire maireki nga bye balimu bye banoonya awo nze nyinza okugamba lwawo kubashinza kukola conclusion okujjako nga oli avuddeyo n'atubuulira kubanga nze sirina nnyo interest mu story eyo era nandibadde nafunye dda answer naye sirina nnyo interest mu story eyo nti Chameleone yaganye Bobi Wine okugenda omulaba oba security y'eddwaliro yaganye Chameleone n'esaawa okugenda okulaba omulwadde sirina nnyo interest naye singa namaze ddu concludinga kati naye sirina nnyo interest but all in all gwe ng'omaliriza kino ekintu kuba tuli mukumbawumba kitegeeza ki eri abantu bano ababiri abasatu nga Chameleone tannaba kubanga tannafuna kuguraji nnyo ku bayimbi banne Chameleone talina sinalaba nnyo ng'alina olutalo oba n'essaaha wamwanukula nti oba kiki kati bano baba banoonya political mileage yaabwe nze ekyo kyange kati kubanga bw'olaba nga buli omu alwanira kamera kitegeeza alina mileage gy'anoonya mu bizinesi ye gy'alimu King Saha yalangirira dda nti ayagala kujja kwesimbawo naye kuba memba wa parliament oli naye ayagala kuba president ate Chameleone tukimanyi bulungi nnyo tali saidi yaabwe ekibagatta music yabagatta music yabagatta naye bwe tudda mu bino ebya politics tebawali kibagatta okitegeera kakati awo okwetereeza kuli wani tukuteeke wani bayirayo Bobi Wine alina ebintu byakola olumu neŋŋamba nti nze nkyakigamba Bobi Wine ba media managers be bakyalina ekizibu kituufu ogenda kati ng'ogenda ngaawo nga tumaze nakwogera na legend nti mwana tugenda kujja kulabako nzija ate ne mu mbeera gy'abaddemu ey'okulwanagana naye kubadde ki naawe si muntu olaba kati kankuwe kyakulabirako nange ondaba wano mu bwakapere bwange ne bwe mba ngenda kukola interview na muntu nga jala interview era mmala kukola arrangement ne security ye ne ngenda okumulaba nkola interview naye
okitegere waliwo minisita nga simwangu wakumala kunyina osatukire mu office ye olina kumala kola arrangement wamanyi nga nojja nga bamanyi ojja era bye bino byabeera embarrassed wane Namboole ku gundi ku kabaka ng'otambula Bobi Wine media managers be bakyalina ekizibu naye ekyokubiringa maliriza Bobi Wine ttiimu ye era nange okwongeza ku ddoboozi lye obadde otuwa simanyi oba muyina kikyamu omusajja ono mutaso omukozesa ensobi n'okwongera okumwonoona mu bantu okukakanya amaanyi ge kuba kati embarrassment zeyakagwamu ekyeza amaanyi kati zitaso ziweze katinduza bbiri naye ng'ekizibu kiva kuba media managers be kuba kati awo nze bwe mbanga nze media manager wa Bobi Wine ekyo bwe kiba ddala nga kyaze by coincidence n'abeera embarrassed tolina wozinja kiraba mu mawulire ekyo nkisangulawo mangu nnyo ne ku mikutu sikiteekayo kubanga gwe olowooza nti ofuna political mileage naye gwe oyonooneka oli mu kwongera kukakanya linnya lyo otambula otya oli musajja munene otambula nga tulina na appointment nga nange mwennyini mu bwakapere bwange sitambula nga sina appointment obadde otya naye ndowooza abasajja bano abandolinga gundi za Kyagulanyi muddeeyo Drawing Board mubeere strategic mu bintu byemukola omusajja mumusudde mu kaseera akasembayo nga tugenda mu bululu erinnya lyo litaso okulikkakkanya so ngomaliza usibula tuhanze mbasibudde abalagi bafa balungi patulinde omulundi omulala nsonga endala okay thank you very much that is Wakisa Wagaba butubadde nayo nako olwaleero Musali Jose Dile Twins butubadde tuli ku TMC sabula kati eno shebera okulabika ntuyingirako ntidwe katono nnyo okulabika nti mawulire ekiyagatambudde tugayingiramu kwa katono tono tujja ntubanga tugateeka ku table bana family edition concept avenue badde bateekamu ensimbi bagamba ngo obuzibu ku nsonga z'ettaka beera ng'obeekwata abasangwa Mmengo bagamba bikamanya road bajja kubagobera ku kyapa okulabika nti ofuna obwenkanya ku ttaka obenga naawe otambulira ddala mu nsi ensuubizi ensi ennungi ng'otebenkedde bulungi nze Sali Jose abadde batukubira mwena tubaagala nnyo nga tugenda mu nnaku zino enkulu you subscribe mutugoberere mutwagale nga TMC Media Group ate era ekyokubiri mwekuume tugenda kumalako omwaka ate n'omwaka 2025 tugingire bulungi nga tuli basanyufu njagala kukoma wano akumata 10 mpeera naye nga mbadde ndi ne musajja mukulu oyo Kasibante ku kamera yabadde akwasaganye mu kamera buli kimu kibadde balabala manya gange nze Wakisa Fred Wagaba Bompita Wagaba Wakisa uyaba mulala oda yamanya gange nze Wakisa Fred Wagaba Otagala obuntu obutategerekeka ngo anyway buli butegerekeka anyway oyo gundi Kasibante yabadde ku kamera munange Kasozi gyali naye ere kukwasaganya ebintu naye basigadde gye bali bangi timu nene nnyo jala bagazo nako lungi ekire kirungi we sign out